tobola bazinembwa ezinjogerako mbuzaago bwa musolo tebali asobola ziwandiika twabagoba musolo kubanga ebiseera byali bituuse buli kampuni etaliyo ozuukukanga n'ebirowoozo ebi nkyaliwo oba ngenda kubanga abasoma bafuluma kujja kukola tetugenda kuleka bamaze kusoma abali fresh with fresh ideas tubagalire ebweru tukuumirewo ebimonde kaseera ke tukusasula kalowoolezeemu webase obanga mwagala amazima mulina kuwulira bino bwe mma mwagala bulimba muwulirizenga ebirala funawo kasoopu olaba abafumba abateewasa bw'oba olina omulimu gwonna gw'okola si soloti yokka ozuukuka ng'okimanyi nti leero bayinza okungoba oba nnyinza okugusigalako buli amala okusoma alamuza kifo kyo bw'oba olina ekifo mw'okolera salanga amagezi oteeketeeka awawo ekifo mw'okolera kikuyamba kukola bibyo kati abaganda balugera naye waliwo abeeyita abaganda naye nga tebategeerera ddala na mawanga gaabwe bye googera bagamba nti wova towombye wotera okudda kati noolaba omuntu n'ava mu kampuni avuddemu ng'anyirira atuuseyo asiiwuuse emba ziringa ze bamusibyeko atandise okuyomba bangoba omanyi Suzani yabuusanga ennyimba bakakugoba mu kampuni endala nga 8 yonna Suzani yakolayo kati lwaki tosiriseeko ng'omutwe gwe bwe gutali mu magezi abaana bo waakiri ne bayambibwa kampuni 8 mwovudde wabaayo omwana bw'asobola okuyitayo bw'ayitayo ne balaba amanya ng'amanya gafaananamu agago onajje uno ne maama we yaleka lekodi ennungi muno naye ogenda oyasama akaba kalinga akatolose mu ggwanika wakakola mu media 9 okoze ku Sapienza okoze ku Maria okoze mu Kingdom okoze mu Salt okoze mu Top nejo okoze ne wamutocha jjukirayo onoonyeza goloza nti gono yikiriza nse nno ngandika ekikoli muno omukisa wandivumye balije wavedda nze nondeka nerowooza ku mirembe egiddako teri muntu yetegekera gy'alaga ne bamugoba bwe babanga bakusasula sente ng'oli driver n'oyenda n'onywa omwenge n'okola buli kya busiru bw'ojja okunona emmotoka osanga omugaga yayombye n'emukazi we nagandi naawe mpa ebisumuluzo byange otambula n'ebizibu lwa buteetegeka n'olyoka omuyita buli linnya taata mukama wange anzaala omuyita buli linnya n'ofukamira naga nti nkugambye kumpa bisumuluzo naye bw'obeera driver apanga y'akaduuka ako mukyala wo ng'alina by'atunda onnyuka ng'oliko bw'onnyukira bw'osanga nga bayombye omanyi kye bakola bakutuuza kubasalirawo osanze twakyankananye jangu wamma otuyambe jangu gwona otuyamba olaba omukazi ono n'omukazi n'agamba omusajja ono n'odda mu maaso g'abakama abo n'oga nti kyokki eyeetegesa abananointingi eyeetegesa abananointingi bakulabamu amagezi tebagambalira mu t-shirt naye alimu amagezi tabula ogenda okulaba nga bakutuuza kubataawulula naye bw'ojjanga weefuula ekitagasa ebyo bye mwesirwaza ovuga emmotoka z'omugagga n'ogamba ne banno natuusiza endala wali oguze ku mmotoka natuusiza endala eno enedduka eno n'ogisiimuula naye ng'akasala ke bakuwa tona kyotegekako n'eki olina abakazi 6 ku buli luguudo anamu abakazi oba ani yabaloga omukazi sebaagaana omuntu alimu amagezi n'agenda n'ow'emmotoka gye bali abeewera n'okwebera nze atali wa mmotoka tajja
atali wa motoka tajja mba mutwala wa abana kye baba basijja bo baseoleza n'agiyingizaawo bw'aba agijje bajoza agisinga n'ogizinga n'oveeri ng'ogamba dadi kulikayo ayoza njozi yimuka ku bigere ebyo. My brand is big. Sikyanonya kamera. Gwe YouTube ndaba. Manyaba mwino olugezigezi. Don't bring your camera. You first tell me what we are going to discuss. Nzoizo kusanga nyumya kumbaga ya aviator. Simanya aviator ne mina. What was so special with that wedding? I did find it special. Second, filter zabuze. But what did tubalaba abo ba aviator? We thought bazungu. Nyuma nafanananga gundi bogoya. Oyo mwala mina. Ate eche chikazi echo chimine eche chawasiza aviator chikulu. The boy is young and the girl is old. Abakazi muyitiriza nnyo okwesiba ku bavubuka abato. Kati tunuli oyo muwala mina. Musava. Naye nange njagala nnyo ebikazi bwe biti ebinenenene. Aviator ndowooza we have the same taste. Such fatty women. Nze sagala abakazi bato. Nyanya abakazi nga basava. Twabadonizera zeriji zange. Such old fat. Sagala bakulu njagala banene. Omanyi mwe temwawula bukulu na bunene. So aviator waba yawasiza mina. Nga mina munene bwatyo. Kwanga natulido omukazi ye musava bambi. The woman is beautiful oyo mina. Testi zange zezo bikazi byeru yeru. Chinenenene kugano chikwata bwoti nga you really have a woman. Nyezo bwalo obutono bwannema. Oyinza n'okkatira mu buliri ne bakugulako ogwa madda. Nti you murdered somebody. Bachita batya? Murder third degree. So aviator ne mina, we wish you the best. Ketusabe buwangaali. Bwento bwe nagamba obufumbo bwa kino ekiwala kyani kire kyakolanga ku Sparka TV. Bindeeba. Nerweyipi. Ne bagabo obufumbo tebujja kuwangaala. So aviator ne mina, we wish you the best. Produce children. Nayenga really the girl she's old. Yekale mukuluko. After all, age doesn't matter. Nze mwanangira dda Junior yagala nnyo ebikazi ebikulu tebaba bakulu. Ababa banene bunene. Munge Junior oyagala nnyo abakazi abanene. Yes. Big women. Pola mpola, she's my cousin. A cousin who mugaye mutumidde. No, I have no problem with their couple, by the way. The wedding was good. We wish them the best. But it's a better Sivaman because I'm really on TikTok. I find that app nonsensical. Although ndabaya abantu batini ku TikTok, there's this guy called Mickey. I know good content. There is Sefco. I know Sefco. Na manyanga betwala ne full figure. There is also this guy akola video bwa love advice is also good. Waliwo ne kagaya kali ku TikTok akabera kakola exercise nga bwe kayimba. That one is also good. Others are idiots, most of them. They grew up from poor families. They have seen social media for the first time.